Mukwano gwa mwe jeno eri tumwine twaja ne tubagamba ne muloza bya kusaga ne tubagamba eri tumwine omulwanyi era omujasi wa Yoweri Museveni nga omukulu ono yayingira mu lutalo mu NRA I command genakuzo mwezi abiri mukaga lukumu lwenda kina na mukaga omukulu ono eri tumwine njagala okubategeeza era nokuwa amawulire. Mukwano gwa mwe jeno eri tumwine twaja ne tubagamba ne muloza bya kusaga mfunye amawulire okuva eri mwalawe Cynthia Tumwine nategeza nti kitaawe ebigenda maso bibana kuwaza iranga Cynthia Tumwine mwala wa eri tumwine abanyamulenge baite the champions bamulemeseza okulabanga alaba kitaawe iranga kitegeberezebwa eri tumwine nabategeza ngabo yadduswa mu ddwaliro erya Aga Khan Hospital Nairobi na yeno njagala kutegeza wenna mu na Uganda aliko inti eri tumwine na ye mwenyini esawa zino aba family abenganda baba wambieko ekintu kiite ekitanategerekeka eri aba family nti oba akyali mulamu oba mulambo mwala eri tumwine kubaita Cynthia Tumwine yategeze santi kitaawe baba tegeza yaduswa mu Aga Khan Hospital iranga mu Aga Khan Hospital eno je batebereza nti wayinza okuba ngenjega eyatwala kitaawe ya musanga esawa zino balaba okubugujja okuli mu government ya Yoweri Museveni kubanga ntegezeddwako era njagala muwulirise bulungi Yoweri Museveni waluwo ekintu kyatayagala bagamba government ye wanjogerera Salim Jeno Salim Sare akandu naho Jeno David Tinefunza Matayo Chaligonza Moses Ali bonna kubyobulamu byabwe bitamatama dwani zange zintegezesa Jeno Salim Sare akandu naho Jeno Salim Sare akandu naho oye bibye mwino bye wunya kubanga njagalo bategeza abasajja bano yonaje bali mukupipira okutagambika eri tumwine muwalawe Cynthia Tumwine yatuso okwogera mawulire agedaire monitor naka kasanti kitawe muyi era kitawe bamutwala bipayo payo bye tubagamba amawulire tuba tugafunye era njaga kutegeza gwe muna Uganda ife tuina bambega mu government ya Yoweri Museveni tuina bambega mu makaga mu 7 mwenyini abatu tusaka amawulire kubanga tetuinza kujjako government nga tetutadde mu intelligence echo twachi kugukam njagala kubategeza mu mwezi guno gwe tugenda okumalako bana abasajja bali mukupipira bagenda kubikira batyensi kubanga esawa zino ba eri tumwine bajeno batano ntegese dwako bala bikabali kaputi 5 geno stars nga Andrew Guti oya ali kundiri jeno eri tumwine muwalawe yakabya amasika nga ali kusimu ngembere mususeko nga Yoweri Museveni naka kundi boba sanyufu bagamba mission yakoze ki yawedde nja kutegeza gwe mu Uganda ali ku video yonako lwalero inti bine bigenda maso musaga nokusaga.